tunonya mudonya sio kumaka mbantu mani tunonya mudonya chicho tuchinyweze tugende maso. Ekibiina kya NRM olwaleero kitandise kaweefube w'okutalaaga disitulikiti y'e Wakiso mu kaweefube w'okuzza emitima gy'abannakibiina oluvannyuma lw'okukola obubi mu kalulu akaggwa. Bano babadde mu munisipaali y'e Busiro South saako ne Busiro North. Abantu ab'enjawulo okuva mu munisipaali y'e Busiro South baliko okusoomoozebwa kuba banokoddeyo omuli okugobaganyizibwa ku nnyanja, ekibbattaka n'ebirala mu bitundu byabwe ekiviiriddeko ekibiina kyabwe okusereba. N'abakulu ebikikwatako kubanga bo bakoleko oda bandibadde babagaana okuziyiza abantu okubisa amaata amasaamusaamu. Eri eddene nalyo basobola okulivubira mu obubi. Abakozi ba town councils n'aba state councils ab'enjawulo bakozesa amaanyi ag'enjawulo okuteekesa abantu abo amateeka mu nkola ne batulugunyizibwa n'ebintu byabwe ne bitwalibwa. Batusuula nammwe ne mutulekereyo ddala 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 ne mutubikako n'ebisubi. Mbadde nsaba honorable mutwala bannuku ekyankwansi naye ffe abamu ab'omu nnyumba tulabangako project oba program egamba nti katika tudde ku ground tulabe bano abaana kiki ekiddako, what's the way forward? Abaana bano abavudde mu masomero, abaana abatalina mirimu abamaze, program kigwe gy'oyina nga NRM zeze NRM ku byalo tezituula okumala emyaka musanvu. Meeting za NRM kumiruka zakoma okusinkana we bazironda. Akulira ebyamawulire mu kibiina kya NRM Emmanuel Lumala Dombo akangazizza nti enteekateeka eno gye batandise bwegenda okuzza emitima gy'abannakibiina. Kiyenti kyo kye tukola kiyiza NRM ku ntiko kubanga waliwo abalowooza nti omuyaga guzze gutututte tetukyaliwo, naye nga njagala nkubuulire nti abantu balina ennyota ebizibu bibaluma. Domba aliko okusoomoozebwa okusinga kwanokoddeyo bannakibiina kwe bamubuulidde. Abantu naddala ebyettaka abantu beebuuza ddala NRM gavumenti yaffe ate nga bawolekera ababbi b'ettaka be bapoliisi be NRM. Kakati abajaasi bwe batandika okunyaga ettaka, kakati bwe muba mukirowooza nti barinyani. Akulira ebyensimbi mu kibiina kya NRM Hajati Madina Nahabwe akakasizza ng'ekibiina bwe kyongedde amaanyi mu bantu ababulankanya ensimbi z'abannakibiina era nga waliwo abayiggibwa. Moved to many districts and arrested either admins or NRM district chairpersons who have mishandled party resources. The NRM chairperson of Luero up to now is on the run. The vice chairperson of Luero. RDC Wakiso Justin Mbabazi alagidde bannawakiso obutakkiriza muntu yenna okusengula ku ttaka oba ekibanja nga taliiwo mu kaweefube w'okulwanyisa ekibbattaka mu kitundu. Kwolaba omuntu yenna ze ne bwanajja ne court order nga RDC tazze ku kitundu kuba olukiiko, yes. Oyo mumugobe misana. Obuyinza buli mumwe. Ono era alagidde abantu abakola akawungeezi mu disitulikiti y'e Wakiso mu nkola eyatonninnyira mukange obutaddamu kusasula nsimbi yadde 10,000. Tunda olweggulo abookya kasooli, abasiika chapati, abafumba akatogo olweggulo okubasolooza ki? Kati ekirungi bannanyini kusolooza bali wano. Mbasaba banyina ziba town clerks ensonga eno tetwawukanya. Mukibi Jamilu Kyabasinga, Delta TV, amasukuru.